Ndi bulungi bannange neyagala mukama mulungi ndi eno tuli eno enkuba etonya enkuba efudde embetuta obutebe bwonna ya nze nfulumanga bulwadde bwange nze birangirangi muganda wo noli yeah towo yavaayo n'azalawo ekivulu kino gravity wamulaba kati olaba buli omu aba alina opinion ye ate buli omu public watches public yebeeraba omuntu endowooza ye n'engeri gy'abigattamu n'engeri gy'agubaaza kyakabi anti kati ye alaba yeye wakabi kubanga tolina kuzoleya fenna tulina kubawo nga tusupporting ayinza okuba naye yeye engeri gya supportinga omanyi sometimes n'abantu abamu batuwalana nga ate batwagala amwagala nnyo gravity ne ku ssomero lyabwe gye yasomera nga yayimbanga ennyimba za Chameleone ng'ayagala kwesimbawo yasaba bato olaba kyali kisaana omwana omuto osaba mukama we yalinga baabawo abato yasaba Chameleone amuwe bato amwokye luyimba ku luyimba amuwe bato awo tuveewo ebyo birala naawe kwokera n'osaba president kati ate awo ate naawe kati ate gwe sikulaba kati ndaba bano omanyi kyenjagala okugamba wamma ekisinga okuba ekirungi nti Katonda ye waali era alaba buli kimu okitegeera n'abatuuze we muli mulaba era nammwe bwe mulaba ng'omwana yeeyimbye mu kitaawe mumugamba oyo nno omwana nno asooke kunyweza mpale wangi nkole ki nawe ate kati ate nze siri ku ebyo mukyali ku ebyo kankubulire ate kati byakyuse tuli mu Grammy tuli mu Zina Awards tuli mu gundi tuli mu Spice tuli mu gundi ate kati ngoze ebyo naawe Born in Africa wakawulidde akakenzo yeah it's really something good abantu nga bamwe wangi kati olaba nze kyenjagala okubagamba nti buli muyimbi wabeera amabega wa microphone abeera birala kati ye bwatyo bwali waliyo n'omulala ajja kukakubira mulala nange ngensobola okukakubira mu ndala nange ngamba I was born ate nze yange ejja kuba mbi nja kaddamu yes abavudde ku TikTok ne bajja batandise okukola empisa embi mu industry babalabisa batandise okuba n'abantu amannyo gaali endisikini no yeah discipline every ghetto youth out there you have to discipline yourself you have to be disciplined because discipline is a must and discipline is the key on the street yeah man abadde ghetto youth Katonda amuwadde omukisa akubye akayimba naye akuba abantu okufaaliya ensikini emakindi alina ne gwe yakubye aliko oxygen no alina okwecekingamu cause naye yaliwulidde atya nga bamutaddeko omukono wano mu bulamu bw'ensi kyemanyi tolina lukusa luteeka mukono ku muntu era yena akwata omukono gwe n'akuba omuntu aba alina ovunaanibwa kisinzira kiti kikyalimu era kyemanyi naye alabika alina consequence ayitamu tumusabire asobola okureforminga ng'omuntu nze kyenzikiriza no ono ghetto youth mulina okumulaba nga ghetto youth tulina nange sirali bwenti gwoloza nali nfaanana bwenti wulira nze baali bampita gundi baali bampita nga kyakubaale